Mwa abasajja abagwa mu mukwano ne mbeera excited. Naddala mwa abasajja abayina yokko ku baana nga mwazaala yokko. Ne mwerabira nti ono si yabeera asoose neera si yasembyeyo. The fact that already oyina yokko ku baana kikulaga nti ono ayinza okuba nga si yasembye. Naye kubanga yakukuliranga bw'oyagala. Kubanga ya mchala guwaga ukuteka kumuto vile omuna agamba na wow omugaga aina echichale echirunji. No situlo omugugu bepa no gukuba waka. Awako inaya abana bakula abana bategera. Omuchala ono omuwala ono agenda okunyumia na abana. Okuogera abana na dala abana bena kuzino. Abana nibaga achichichino dadi chihelesi. Nga magezi taina. Nga gweke nyini wobo onyumia na ye. Omulaba ntitate gera. Nekubango oina china akabina kaina koya gadi. Cheru bulunji, chakula bulunji, chocho ya gala choka. Nosura no twale waka. Walochi tegedeko. Ntibwe malizo kweba kane buchanga vyo namu because biwede. Omuchalo na abai ino kufuna connection ina abana vo. Omanye njogira jayo gira na abana vo. Muigo kusunsulaba wala bimutu wala mubana vama. Muigo kusunsulaba kazi. Bemuga nti omukazi ono generations kangende. I introduce my kids to generations. Soko ulirize ntegera yomuwala. Mubuze yo kubibuzo mu having a normal conversation. Binebya nkwagala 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 nkwagala. Bimaliza nebikendera nebigwawo. Which emu biri satu nya tano. Tandika okutestinga omukyalo ono olaba amagezi ge gakomawa. Ayogera atya. Bw'omutwala mu baana agenda kwogera ki. Bwanyiga agenda kweyisa atya. Mukoze ky'amaanyi okunyigiriza obulamu bw'abaana bamwe. Naddala mwe abasajja abagagga kubanga mwe mwegombana nnyo. Mwagala nnyo abo abawala abalabika obulungi naye nga tomanyi nti n'amagezi nago oluusi gabeera geetaagisa. Mutadde abaana bamwe ku tests z'amaanyi nnyo. Otwala omuwala awaka n'azuukuka ku makya anti ye amanyi akyali ne boyfriend. Kumbo musajja gwali naye musajja alina amakage, musajja alina abaana be, just ye separating n'omukazi oba badivorcing, oba omukazi yafa. Bugenda okukya ku makya, ekiwala kifuluma kyambadde ka night dress, akabina kali bweru. Eh? Aseno amanyueri bweru. Amabere gibwe gati gali bweru. Oyina omwana omulenzi wa myaka 17. Otandise okuwa omwana ebirowoozo ebibi. Lwaki? Nsonga ya mutima gw'okuba nti munafu. Mwe mutuule ku TikTok kuno mwegomba abawala abali mu filter. Ennaku zino ndalo ne filter egejesa akabina ne kakomeri. Nga ye yambudde n'agejesa n'akabina. Nga filter ye kikoze. Mwe mutuule ku TikTok mubeegombe. Naye mugenda kufiirirwamu abaana bamu. Omwana yinza obutafa naye omwana n'ayonooneka. Reason, omuwala gwe wawasa, omukazi gwe wawasa, yali chategeera. Stop fantasizing about women. No sura no gandhi, you fantasized, you've loved. No sura no twala waka. Sibuli muwala nti aina okugenda ewaka ewuwo. Abamu mu bakomye nga maloji, buli kimu kigwereyo, ewuwo wasigalenga uwo. Mpaka bw'oli uliango gandhi ono generations, tacha sana loji katika mutwalewa. Kamutwalewa kaba na bamulabeko. Ebye mudene mwesoma 1-2-1 tuno stula. Pa! Straight away na mutwalewa. Mujia kuswalira bwerere. Abana bano batuka kusume ne babinyumya. Myaka esatu agenda kusume na nyumya ebya abaddewo. Naga dadi yalese aunt. Aunt yaze tayamba dene tulia breakfast.